olwaleero akwatidde ekibiina ki NUP Bendera mu kalulu k'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi asibye mu disitulikiti y'e Buyikwe ng'awenja akalulu oba oliawo akanamutuusa ku buwanguzi afuuke pulezidenti w'eggwanga lino mu 2026. Kunga selubula kunga kanabi kunga myaka 40 batunze buli kimu eky'eggwanga okuva ku bitongole n'amafactory. Wano abantu abasinga bali mukolera mu Nightil, bazadde baffe bali bakolera mu factory y'engoye tekyaliwo, naye bazze ku Kyagulanyi akubye enkungaana ez'enjawulo mu disitulikiti eno era ng'asookedde mu kifo ekimanyiddwa nga Butema esangibwa munisipaali y'e Buyikwe. Eno ng'akutte akazindaalo ayogedde ku nsonga ez'enjawulo eziri mu kitundu kino, kyokka ng'agamba nti olw'okuba disitulikiti eno eriraanye ennyanja, abantu b'omu kitundu kino tebakyasobola kuvuba olw'okuba baagobwa ku nnyanja. Wafenga akola ki ng'ajja abantu b'e Buyikwe ebizibu ebituluma mu bimanyi bulungi. Tulina emyalo miyitirivu naye tetukyasobola kujyayo yadde ekyennyanja. Abantu baffe mukola mu factories naye obusente bwabwe butono nnyo bwe bufuna. Kakuwamba nnuuni eziva mu mpuuta ne bagamba osobola okuvuba empuuta naye ennuuni tebayo, nga bagenda mpolampola ng'akanaakulyawo go bakajja ne bavaawo. Kati ennyanja yonna bagiwamba ne bagisalamu ne poloti ne baziguza abagwira. Olunaku lwa leero abaana baffe bangi nnyo bafiiridde ku nnyanja okwo, bangi babadimye mu mazzi ne bafa, abalala amaato gaabwe bagasizaasiza, abalala babakubi babagongobaza, abalala babokyeza amaato babakyereza amaka n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kyagulanyi asinzidde mu disitulikiti eno n'ajjukiza abantu b'eno nti obuweereza okuva mu gavumenti butono naddala mu byenjigiriza, ebyobulamu n'ebyentambula, ng'agamba nti enguudo eziri mu kitundu kino ziri mu mbeera mbi ddala. Enguudo zonna zetuvugirako zazimbibwa Amini, amalwaliro gonna mwe batujjanjabira n'amasomero ag'omuwendo ge tulina Obote yakazimba, naye ate nga Amini yafugira emyaka 8 Obote yafugira emyaka 10. Kyagulanyi talimye kujjukiza abantu ba mu kitundu kino obukambwe obukozesebwa ab'ebyokwerinda okugumbulula abawagizi be abo bamulondoola buli gy'alaga, kyokka n'abasiima olw'okuba abavumu ne batambula naye buli gy'alaze. Tewali gwe bawadde transport, tewali gwe bawadde t-shirt ya bwereere, tewali gwe bawadde muceere, tewali gwe bawadde sente, tewali mwana wasomero gwe bajje ku ssomero ne bamwambaza t-shirt ajje wano ne muli wano. Ekyo kiraga timumanyi kye mwagala. Mu mbeera y'emu Kyagulanyi alaze obutali bumativu eri ab'ebyokwerinda bagamba nti bakutte abantu abasukka mu 3 abawagizi be, kyokka nga kino tekigenda kumujja ku mulamwa, wabula asabye abantu b'eno okusigala nga banywevu okulondoola ensonga ez'enjawulo. Abantu abasukka 300 ku ttiimu yaffe bakwatiddwa bali mu makomera. Saawa zino bwe tubadde tujja emmotoka ey'ebyuma gye njogererako nga ntuuse mu stopovers, nga ntuuse mu bitundu eby'abantu abatonotono, bagiwambye bagitutte ku poliisi. Saawa zino wetwogerera bannamawulire n'omuntu yenna alina kamera kati bamufudde mulabe, era poliisi n'amagye kati beewerera era beekwekerera abantu, si abakutte amayinja, si abakozi b'effujjo, naye omuntu yenna akutte kamera kati bamulaba ng'omulabe, kubanga nabaga Gibuvuddeko omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yategeeza nga ab'oludda oluvuganya bwe babba akalulu mu 2021 era ne bakuulita n'obululu akakadde kalamba. Kyokka Kyagulanyi agamba nti okuwala omuze guno Museveni bw'aba yali akikakasa akkiriza abantu abalonda okusigala mu bifo awalonderwa nga bamaze okuba akalulu okukakuuma. Bwe baba bagamba tino twabba obululu bwabwe oba baba bagamba waliwo ekibba bululu, kati tukkiriziganye ffe aba NUP tugenda kuuma akalulu. Kati njagala n'aba Museveni n'ab'ebibiina bino byonna oba baagala akalulu akamazima na bwenkanya nabo bagambe tewali kuddayo ka ffenna tubeerewo tukuuma akalulu wabulewo anaakabba. Kyagulanyi asinzidde wano n'atubuulira abantu b'e Buyikwe nti guno gwandibanga gwe mulundi ogusembayo bannayuganda okulonda omukulembeze waabwe obutereevu.
ono agamba nti waliwo enteekateeka okuva mu gavumenti okulaba ng'omukulembeze w'eggwanga alonderwa mu paalamenti. Guno guyinza okuba nga gwe mulundi ogusembayo bannayuganda okulonda pulezidenti. Nkiddamu mukiwulire bulungi. Guno guyinza okuba nga gwe mulundi ogusembayo bannayuganda okufuna omukisa okulonda pulezidenti, kubanga mwalaba nga Museveni yali agezaako kukozesa Nobert Mao ne paliamenti bajjewo okulonda kwa pulezidenti, ti pulezidenti bamulonderenga mu paliamenti. Ekyo njagala muleme kwefuula abatakitegedde singa kijja, naye okukyewala mulina kukola mutya? Okukyewala tulina kukola tutya? Guno gwe mukisa gwe tulina gwokka. Kyagulanyi abulidde abantu b'e Buyikwe okwenyigira mu kulonda kuno ng'agamba nti oba oli awo y'engeri yokka gye basobola okwejja mu kulinnyirira eddembe okugenda mu maaso. Olwaleero ennaku 365 Dr. Besigye tafunanga bwenkanya. Edi Mutwe akyewo Kivumbi abantu bangi abakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi naye paka olwaleero tebanabeera nga bakola ki bafuna obwenkanya era nga bawulirizibwa. Kyagulanyi asinzidde Buyikwe n'abategeeza nti beesiga abo abantu abakwatidde ekibiina bendera mu kuvuganya mu bifo eby'enjawulo ng'agamba nti baba bakubamu ttooki era nga bebasaanidde okutwala ebigendererwa by'ekibiina mu maaso. Watabawo kikyuka olunaku lw'enkya Kyagulanyi wakuyega abalonzi mu disitulikiti y'e Kayunga. Nze Juma Kiria ku Line TV wane Buyikwe.